Pulofeesa Fredrick Ssempebwa y'omu ku bannayuganda ate bannamateeka abasinga okusibwamu ennyo ekitiibwa. Ono yayatiikirira nnyo mu kiseera we yaweerebwa obuvunaanyizibwa obw'okukuŋŋaanya ebirowoozo mu bannayuganda okukyusa mu ssemateeka Uganda kati kwetambulira. Oboolyawo eno ensonga lwaki abamukago gwa TDA baamukwasa obuyinza okubeera omu ku bakulira kakiiko akafuzi akaze summit n'ekigendererwa eky'okufuna omuntu omu akwatira omukago bendera. Ssempebwa agamba nti eky'omukago okulemererwa okufuna omukulembeze omu yabakwata bendera kyava ku ndowooza ya mmemba ba summit ze baalina ku mbabazi ne besigye. There were some fixed views from the delegates to the summit, and that meant that they couldn't be persuaded by others. Mu mbeera ey'okusika omugwa, Ssempebwa agamba nti okufuna omuntu akanyizibwako bammemba bonna kyali kizibu. If there were no fixed views, it was possible to discuss the pros and cons of both candidates and eventually come to some consensus. Omukago gwali gwakiyisa nti anaakukulembera alina kukkiriziganyizibwako mu ngeri yakukkaanya era nga Ssempebwa agamba nti singa waali wateekeddwawo okuba eddala osanga bandimufunye. Ennonda eno ey'okuba nti buli omu ateekwa okuba nga akkiriza, buli omu mu bapartners ateekwa okuba nga akkiriza, eyo twalibadde singa twamanya twalibadde tukikola bwetyo, twalibadde tugamba nti ennonda ebeerewo nga tukuba bululu. Ono agamba nti eky'omukago okulemera okufuna omuntu omu kyamukuba wala. Tuyinza kugamba nti ndi musanyufu kubanga twalemwa okukola ki, okufuna kandidaati omu, nedda kirimu obwennyamivu naye tekigaana TDA egenda mu maaso. Kimanyiddwa nti ebibiina 79 ebivuganya gavumenti ebiri mu mukago guno omuli DP, Justice Forum, UPC, PPP, Uganda Federal Alliance n'ebisinde nga Go Forward ne PNU byasalawo okuwagira mbabazi so nga CP ne FDC basalawo okuwagira besigye. Waliwo bannaffe abalowooza nga tuteesa nti okuba ne bakandidaati babiri nakyo kiyinza okuyamba mu kuwangula, nze saakikkirizaamu naye olw'okuba nti abantu abo bakyaliwo tulina okuba nti endowooza yaabwe tugenda nayo mu maaso tugiwagira ne tulaba ki ekisobola okuvaamu. Abatunuza ebyobufuzi bagamba nti mu kukola kino bano balinga aba Museveni obuwanguzi. Singa opposition yali ekkiriza oba etuuse ku nzikiriziganya yo kandidaati omu, obuwanguzi bwalibadde busuubirwa nnyo, naye tekitegeeza nti kati tebuyinza kubaawo nga bwe ŋŋambye nti kisoboka okuba nti obuwanguzi bw'abakandidaati bonna abasimbyewo tebujja kubaawo mulundi gumu nga tulina kuddamu okulonda. Ekyo kisoboka. Okwesimbawo kw'abeesigye n'embabazi mu kiseera kino kwoleka enjawukana eziri mu mukago era ng'abagoberezi baabwe baweerezeganya ebisongovu. Olunaku lw'eggulo ababiri bano nga balimu n'abantu abalala mu mukago omuli Mugisha Muntu, Waswabirigwa na Ndala Mafabi n'abalala baasisinkanye ab'omukago gwa CORD mu Kenya oguli ku ludda oluvuganya gavumenti nga kukulemberwamu Raila Odinga. Badda bagenze n'ebweru okufuna ku magezi n'abantu baffe abamu abatidye nze saasobodde genda naye ababawerekeddeko era bajja kujja tukubaganye ebirowoozo. Ssempebwa agamba nti embeera eno tenaba malamu maanyi. Sinaba kuba nti neeraliikiridde ennyo oba nti ebintu bino biremaganye, sinnakiraba. Wabula alabudde nti abavuganya gavumenti baakufuna okusomozebwa kwa maanyi naddala mu Kampala n'ebitundu bya Buganda ebirala mubadde beegiriisiza. Kati awo olaba nti obuzibu buba butandise nti pati emu erimu bakandidaati singa basatu ng'ate bonna balowooza nti bateekwa buteekwa, kakati ate bw'obagatta ne pati ez'endala nga nazo zirina bakandidaati. Wetwogerera nga mitundu nga Lubaga North abavuganya gavumenti ababiri Betty Kamya ne Moses Kasibante bagenda kwesimbawo okuvuganya ku kifo kino. Pulofeesa Ssempebwa agamba nti TDA tennafa ng'abasinga obungi bwe balowooza. Ensobi ekolebwa mu mawulire kwe kugamba nti TDA efudde lwa kuba tebalonze kandidaati mu kifo kya pulezidenti omu, naye nga ekyo kyali kimu ku biruubirirwa.